Yes, PROJOURN Media atenga mwatu tuchari kubia spicy dana okulia mu struggle olukwe atecha Dachi aba Muhoozi wali e London aba chiguddeko babalabisiza era nga buli lwe bayita abagezezzaako okwetaba mu Muhoozi project buli wababadde bayita nga mwatu babataddeko zi kamera nga bagamba mwe bali kulya kye bayita blood money era nga katambi bw'okalaba bwabadde busungu bwerere eri bannayuganda ab'enkyukakyuka abali sayidiza eyo ate nga mwatu balabisa bannayuganda Uganda bannaabwe ate mwatu abeetabye mu Muhoozi oba giyite MK Project. Kankulekera akatambi naawe owulire ku bigambo module eyo. What you want to go to Uganda? Mutaya wa msemalia mnaweko wa Uganda. Hata chali na mnyagando ina msawali. Mwewe wano nabu otamro ni anga ine mfunza. Ola banga. Kutuanga tunanya freedom. Ola banga tukubye. Ola banga kwa tukubye ko. That's what it means is freedom. Hanto yogele biyo busiru. Kasikuwa ina msaja na mkazwe. O ina mana na mkazwo. Kasikuwa ina mkazwo tada ufumba. Ayo mkazwo afumba. Oyagala oyina mukazi ono mwanawo ogamba fetu wa mwetati walaba kulaije ngadadadala musajja byayogera nga byawulimba waki bakwata Bobi waini waki bakwata bamocha waki musiri walanga mutunda nsi yaffe mwaleme okubeera nsi yamwe ne muzibeera nga musiri waza mulamedde Uganda tobeera nga kwa Uganda muna Uganda tafana na bwatyo nga ina video za famu